Weewaawo akati omukyalo ono Nampala agamba nti aloota nnyo omusajja omukulu oba omusajja omuzeeyi ng'akutte omuggo. Akati agamba nti wakati bwe yaloota ekirooto kino yadduka mangu nnyo ne yeebuuza ku maama. Akati maama n'amugamba nti omusajja oyo gw'oloota yaliyo. Jjajjaawo bw'atyo bwe yabeeranga era yabeeranga akutte omuggo mu buliwo. Yaliyo era jjajjaawo oyo yafiira mu lutalo. Akati era maama teyakoma okwo. Maama n'amugamba nti ekijja ekyo ky'olabaawo oba amalaala ago g'olabaawo yoyo jjajjaawo yafiira mu lutalo. Bwe bamuttira mu lutalo eyo gye yagwa yaloosa abooluganda era n'abatuusa mu kifo ekyo we yagwa. Baasangawo eggumba limu era eggumba eryo lye baaleeta ne baliziika. Kyekyo ekijja ky'olabaawo. Akati omukyalo ono Nampala agamba nti teyakoma okwo era ebiseera ebisinga obungi jjajjaawe oyo addamu n'amweyoleka ebiseera bingi, oluusi ng'atudde, oluusi ng'azibiriza, oluusi nga yeebase. Era ogambye nti bw'akweyoleka mutambula lulembwe, ne mutambula ne muyita mu ttale ne muyita mu nsiko. Bw'atuuka ewantu ogenda okulaba ng'agwawo naye ogamba mbuliwo tomanyiiwo. Ate ogamba nti mu kirooto weetegerezaawo bulungi nga waliwo oluusi ekiti kiriko ebikoola bigazi. Buli lwe muba mutuuka mu kifo ekyo ogenda okulaba ng'agwa wansi. Okitegedde? Akati weebuuza ngenda kukola ntya? Era olina ekibuuzo ky'obuuza nti nsobola okusamira lubaale nga waliwo embeera eyo, muzimu ogundaga ekyo. Era n'ogamba nti oba kugujja ku ttale nga kyegundaga nina kukola ntya? Akati kye kibuuzo ky'obuuzizza. Naffe tetugenda kukola mputtu, tetugenda kukola nsobi, twagala otule bulungi osimba olukono kujja amaggoosa envule. Sijja kufuuka ng'eyagenda okusaba eryato, sijja kulondobereza, sijja kwogera nga gwe baasala akanyata, sijja kubeera nga eyeeyogezayogeza ng'olwanobako. Nange njagala ntukire ku nsonga, omanyi naawe onyumirwa nnyo olugambo, kati nange njagala ndukuwe ndukuseetulire. Kale nga bw'olunyumirwa njagala oterere bulungi kubanga bino weetaaga okubimanya ate weetaaga okukula muli mu mutima omanye nti ebintu bibaayo mu nsi. Kale Nampala akati ekituntundu kino eky'okweyolekerwa omukadde oyo oba omusajja oyo ng'akutte omuggo mu kirooto, maama we ogambye yamukunnyonnyolako nakka kituufu gw'olota yaliyo, gw'olota yaliyo jjajjammwe oba omusajja oyo yaliyo yakwatanga omuggo naye yafiira mu lutalo. Bwe yafiira mu lutalo yatuloosa gye yagwa, twatuukayo twasangayo eggumba limu, twalireeta ne tumuziika era kyekijja ekyo ky'olabaawo. Akati nnyabo ekituntundu ekyo kya muzimu. Omuzimu ogwo gwakulonda era omuzimu ogwo gutudde ku mutwe gwo. Omuzimu ogwo tegujja mu bubi era omuzimu ogwo togweraliikirira era omuzimu ogwo si mukyamu. Jjajjaawo mu bw'omuzimu era akwagala nnyo era abeerawo wakati mu bintu byo era akulwanirira era akubeererawo mu nsonga zo. Wabula jjajjaawo oyo kweyoleka ate maama wo n'amala nakugamba nti kituufu byali biseera bya ntalo, ayina gye yagwa oba baamutta bussi oba yakeera nkya n'agwa nga lumbe lumukubye teri amanyi. Ne katugambe nti ebiseera by'entalo omuntu basobola omutta obussi. Akati ogambye nti akweyoleka era maama we yagamba nti bwe twagendayo ng'atuloosezza twasangayo eggumba limu era twalireeta ne tuliziika era ge gamalaalo g'olabaawo. Fasiti bwe wantegedde ebintu ebyo olina okwagala ekijja ekyo oba eddaala eryo, olina okuba nga ng'olirimako oba lyetaaga kuddaabiriza n'oliddaabiriza. Ekyo kimu kyokka ekyokulirimako n'ekyokuliddaabiriza tekimala nsonga. Kati ngenda kudda mu katuntundu akookubiri. Akatuntundu akookubiri oluvannyuma lwa maama okunnyonnyola ebigambo ebyo era n'otegeera nti ge gamalaalo genda baawo era omusajja gw'endoota y'oyo era nakugamba nti twaleeta eggumba limu era lye lirimu. Kuba twamuggyayo ne twasangawo eggumba limu lye lirimu era lye eddaala ly'olabaawo. Oluvannyuma lw'ekituntundu ekyo zzeeko ekituntundu ekyokubiri. Noga nti omuloota
oba akweyolekera n'olaba nga akutwala n'akukulemberamu ne muyita mu ttale ne muyita mu biti ne mutuuka ewantu nga nsiko. Bwe mutuuka ewantu nga nsiko gambye nti wabeerawo ebitittiriri, waliwo ebiriko ebikoola ebinene biki, era mu kirooto weetegerezaawo bulungi, naye emisana ky'otasobola kugamba nti weewano we naloose. Mu kirooto omwo ogambye nti bw'akutuusa mu kifo ekyo ogenda okulaba nga agwa wansi. Kati ke katuntundu ak'okubiri ate ke kasinga obukulu, kali njala oketegereze bulungi era okawulirize bulungi, ate bw'ova ku byange ng'ogenda kuwanga tto. Akati Nampala, bannampala nno bano ndoza balabika babeera bafumbe, kitegedde. Akati njagala owulirize bulungi, omuzimu gulina kye gwagala ogukolere. Gwe mutwe omukulu, okitegedde. Baagenda ne bamujja ku ttale gye yagwa, naye yasigalayo. Okitegedde, yasigalayo. Baagenda ne bamujja ku ttale naye yasigalayo. Yabaloosa ne bagenda baasangawo eggumba limu we yagwa naye yasigalayo, tibaamumalaayo. Akati gwe omuzimu ogukutte ebibyo byonna, ate nga nkulaba oliko ensonga, oli ku lubaale, tojja mmusamira ng'omuzimu ogukyali ku ttale, nkulayirira. Era tolina kyojja kukola. Omuzimu ogwo muzadde, kuba singa tegwali muzadde, singa gukweyolekera gukkuba, singa gukweyolekera gukutuga, singa ogufunamu obuzibu, singa gukulwaza, naye bambi tegulina buzibu. Mu kubanga tegulina buzibu gubisseeko kasubi. Si munyiivu munyiikaavu, gubisseeko kasubi, kubanga gukyalina bye gukulaga bye gwagala oteeke mu nkola singa binaagaana. Omuntu eyagwa ku ttale ng'attiddwa mu bukambwe, nyabomaada, tomanyi kyamutta, oba kisolo kye kyamulya, oba baamukuba masasi, oba baamusala kyambe, oba yafa njala, oba bwali bulwadde, tomanyi. Omuzimu ogwo si munyiivu munyiikaavu, naye bambi gujja n'ekisa gy'oli nga omwana omuto wa jjo atalina kyamanyi ku ebyo byonna ebyaliwo, oba yafa mu bukambwe oba yattibwa, tolina ky'omanyi. Si gwe wabireeta, yasangiddwa attiddwa, naye akusaba ki? Gwe engalo ze, gwe mukono gwe, gw'osobola okukwata we yagwa ne bw'olondawo ejjinja limu oliba omugyeewo. Gwe engalo ze, gwe mikono gye, gwe maaso ge, gwe bigere bye, gw'osobola okutambula n'ogenda we yagwa n'omuggyawo, ne bw'olirondawo akati kamu, ne bw'oliyoolawo ttaka, ne bw'oliggyawo ejjinja limu, kubanga ye ggwe yavunda. Kye bava basangawo eggumba limu, tebalina kirala kye baasangawo. Yavunda, enviiri zaafuuka ettaka, engoye ze yalimu zaafuuka ettaka, buli kimu kyafuuka ettaka. Wabula ettaka eryo kuba agenda tekwaliko mukono gusobola mmuggyawo mumalawo, wadde nga yali abaloosezza, yabalaga, naye tekwaliko gwe yali ayambadde, wadde nga yabawa ekirooto, tekwaliko gwe yali ayambadde. Olwaleero gwe gw'ayambadde, gwe ky'osongako nti muggyewo ekyo aliba ye. Okitegedde, bano baleetako kitundu, era ng'ekyo ky'olisongako kyonna, ne bw'oli kutama bw'oti n'oyoolawo ettaka, mugendanga n'akakumbi, ne bw'oli kutama bw'oti n'otemawo ettaka wennyini w'olaba nti weewano, era bw'olituukawo ojja kulabawo, n'otemawo ettaka nga tolina ky'olabawo kyonna, otuukangawo n'oggyayo akakumbi n'olimawo fast. Okitegedde, fast n'olimawo, olisooka kumulimako fast n'olimawo. Bw'olimala okulimawo n'oyanjala bulungi nnyo ebisubi n'obiteeka ku bbali. Bw'olimala okulimawo n'otema ettaka ng'oggyeko lino ly'obadde oyanjalamu omuddo, wabula okutema ettaka erisigaddewo eggumu, n'otema n'akakumbi n'ettaka. Okitegedde, ettaka eryo n'oliteeka mu lubugo oba mu kabugo. So gwe togenda kuggyayo mufu gwakubiri, kuba ate bw'oteeka mu lubugo olulamba
ate obeera ogenda kujjayo omufu owokubiri. Omufu yavaayo, okitegedde, omufu yavaayo, ye nga ye yavaayo, wabula ebitundu ebikulu byasigalayo. Baleetako eggumba limu, liyinza okuba lyali lya mukugulu, liyinza okuba lya lubiriizi, ne waliwo ekintu kye tuyita oluwanga. Oluwanga oluwanga ye muntu, oluwanga gwe muzimu. Kati byonna byasigalayo, kale akugamba nasigalayo, nkyaliyo. Oluwanga ye muntu. Baleeta eggumba limu, liyinza okuba lya mugongo, liyinza okuba lya mukugulu, liyinza okuba lya mukono. Omuntu yasigalayo. Kituufu entaana gye baamulagira waali ajja neyeebaka, naye obusungu bw'omuluma yeebase emirundi ebiri. Kiringa bw'onoowasa abakazi babiri n'okola amaka abiri, enoosulayo n'eri osulayo, naye ng'ate omuntu oli omu. Akati naaga amaka gali abiri, baano naye eggumba lye ne bakola entaana n'eddaalo buli nnyo ne bamuziika. Okitegedde, naye ayimiridde emirundi ebiri kyatayagala. Agamba luliba olwo ndibalaga asobola okunzijayo. Kati gwe musawo, essaawa eno kati ekitima otudde osinga n'omusawo omuganda bwe muba munaagenda okumugjayo, kuba amaanyi agakwambazza era akulaga butereevu. Yakwesiga gwe gwe yalonda, gw'omwambadde, gw'oyambadde ye. Engalo zo kye zirigenda ne zikwatako kyonna aliba ye, era oliba omumazeeyo. Okitegedde, yavunda, oluwanga lwavunda, buli kimu kyavunda, oluusi embwa zaabitwala, naye ye Maka zaasigalawo nga yeye. We yagwa amatu we gaasirikira, akawanga we kaasirikira, buli kimu oba embwa zaakajjawo ne zikatwala. Kati ebyo si nsonga, waakulaga waali baamugjayo kitundutundu. Okitegedde, kakati nkuwagaabuwa, bwe babanga abamu ku bantu abakulu abaaliwo omukolo ogwo we bali, nga kukyali kajjukira ebyo ebyaliwo, nga kuliko neyagenderako mu kugenda, omuntu oyo nze bwe mbeera ggwe waakiri muwa akakadde, kubanga ensene tezigula bulamu. Omuzimu ogwo gujja lwakuba oli mwana muto tolina kyomanyi, gujja lwakuba tolina kyewamanya ku byaliwo, gujja lwakuba bambi tolina kyomanyi. Naye gye gunaako mu kulaga ebyo, nkiddamu nkikatiza nga nsimba n'amannyo, gye gunaako mu bikulaga, owulira enjogera erabula, enjogera etiisa, owulira enjogera ekanga, gye gunaako mu bikulaga. Owulira akaseko, wano gujja bya bulungi, gumanyi ojja kuteeka mu nkola, gukwesize nga bw'onootuma omuntu ebbanga, nga bw'onoogamba omukazi waka lwaki tongololera ku ngoye, n'enkya n'oddamu lwaki tongololera ku ngoye nga mukyanyumya, naye nawongololeranga ku ngoye nkooye okwambala ebikamulo nga mukyanyumya, mukwano weeguli. Naye ova lumu ng'omukazi omugambidde wiikisi bbiri tawulira, n'ogenda omuba oluyina ayita mu ddirisa n'agwa ebweru. Okitegedde, weenyiye, weekooye, mukazi kyono w'emputtu. Okitegedde, ebintu bifaanaganako bwe bityo. Kakati gukugamba olwokuba oli mwana, gujja mu bulungi era gukuma, gukubeererawo n'emirimu gyo, gubawo teguyina buzibu. Bonna gukugamba nyamba, sijja kusobola kubeera mirundi ebiri, eno banziika, bannona ne banziika, naye bandeetako ebitundu ebyasigalira empewo enfuuwa. Bambi mukwano, bambi nyamba muzzukulu wange, tewandaba, tewaliiwo, tomanyi byaliwo, jangu ng'omwana, ng'omuzzukulu omuto wajjo. Okitegedde, emputtu z'abantu, obutategeera bw'abantu bw'aloota ebirooto. Bagamba oyo omusajja amwyitira na musajja, bagamba mbu yaliyo. Maama nno nejjo naddamu ne muloota ebintu by'ekisiro, gy'anaako mu bikulaga. Owulira enjogera, gy'onookoma okubiragirwa mbw'oli mu kkola. Owulira, gy'onookoma biraba. Owulira, nze bwe mba ggwe nga ku mirembe egyo kuba mujjayo waliwo akyaliwo, nva eno n'akakadde, simugamba nti onootwala mmeka, kuba ayinza okugaana, ayinza n'okungamba weeraguza, kati weeraguzizza biki. Omuntu ku ssente teri ayogera nti weeraguzizza ng'alabye ssente.
nve eno n'akakadde sente tezigula bulamu kuba ogwo omuzimu gujja kutuuka ku kuluma otuuka okusiiwuuka otuuke n'okumera ebinyaanya mu busolo. Nze mbeera ggwe nve eno n'akakadde kasita ntegeera nti gundi yaliyo. Kubanga bw'ogenda obugenzi ebiseera ebisinga abantu basiru. Omuntu atomera obutomezi omuntu n'amugamba nno munnange neeyolekerwa omuzimu gwa taata gwe nasikira nga gummanja ekifundikwa biki biki olinga akubogoyaga biki by'oyogera kati watandise okweraguza biki biki nze biwamma sibimanyi. Naye veno ne ssente okumanya ssente zaawamba. Ssente n'ozitera omuntu ku mmeeza tanyega kigambo kyonna ne bw'oba omutwala kulya byayinza omulya. Okitegedde? Kakati ono omukazi musiru veno n'akakadde ng'olina gw'owuliddeko nti oba essingo jjajjammwe ali essingo y'omu ku baagenderako ng'akyasobola okufuna endagiriro n'ettale eryo. Genda n'akakadde nga tannakubuuza mugambe jjajja ssente ezo omanyi lwaki nzize ssente ezo nzireese njagala ontwale gye mwagenda ewaali waagwa jjajjaffe. Andoosa buli budde ayagala ŋŋende nange mmuggyeyo oba kuyoolayo ttaka oba kindireete ndigatte ku kijja kye. Kati olinga alaba wakakadde ate kino ekiwala kikoddo. Nze sirabanga na mukoddo ng'ono omuwala Nampala mukoddo. Kaleero oyinza omugamba ekintu ekyo enkya n'atetenkanya n'afuna emitwalo 10 olw'okuba alina gw'awulidde yali n'agenda n'agimukubiraawo era bajja gigobe oli agambe tonneeragulizaako. Kwata ssente omuntu zatasobola kusinziirako kukugoba. Waliwo ssente omuntu kwatakugobera. Okitegedde? Bano abantu bowulira nti basse bannaabwe babawa ssente nga tajja nakufuna kiwuggwe kigamba nti sittanga ku muntu oli ne bamuwa akakadde bakamu kitundu genda ozitire gundi n'atunuulira ssente n'atunuulira ne gwe bamugamba okutta genda okulaba nga alina musaanyaawo lwa ssente. Kitegedde? Kwata akakadde oba emitwalo 80 genda ofune kubamu ku baaliwo nga tannakubuuza nti sanyusa okulaba nti kale akatebe kaako jjayo ssente mu nsawo mugambe ssente zo ziraba ntwala jjajja gye yagwa. Akugambe nti twamuziika wali twamuggyayo omugambe nti andoosaawo omulimbe n'omulima nti yaŋŋambye gwe olina okuntwalawo we yagwa nange nti teyaggwayo nange njolewo ettaka ndirete ku kijja. Emitwalo 80 oli akugambye nti weeraguza oba kakadde obukoddo obukuli embwa eno pumbaavu. Okitegeera onyiizizza n'okunyiiza. Pulira nyiize amatu ganyiize nnyindo zinyiize enviiri zinyiize oba nyiize nawa. Okitegeera ssente tegula bulamu. Otwala ssente n'ogikuba omuntu ng'erina omusikiriza so si bino nakutayo emitwalo 10 ate njagala nkulembera enkuba emitwalo 10 teboogera nga ziri mu nsawo. Bw'oba onookema omuntu ssente ozikubaawo ssente kikemo. Bw'oyogera nga ziri mu nsawo agamba munnange nze sijja kusobola nga ziri mu nsawo zijjayo zikubaawo ku mmeeza nga tanaba nakubuuza. Omugambe ssente zo ziraba ziri mitwalo 80 njagala kuntwala gye mwanona jjajja nange yaŋŋambye ŋŋende nange ŋŋende nzije waliwo ebyasigalayo ne bwe naayoolayo ettaka ne ndireeta ku ntaanaayi. Okitegeera? Yati kakati nkwongerako bikiggwe bono bwo okutegeera ojja kutegeera teweetaga kusulako busuzi ndowooza ompita musajja nti nina kusulako busuzi. Eka ndabe oba wali ekirala kye tulesseeyo nentoza byebyo bibyo ndowooza. Omuzimu ogwo nno gujja kukuzinisa oluguje gwe ddeyowooze mu ndi mukolo oba tomanyi nti ssente ziggwawo oba tomanyi nti ssente zigwamu ebizibu. Zigwamu ebizibu n'emirimu ne gigwamu ebizibu ne weerabira nti nakolako ne mu ofiisi egindi ne weerabira nti nakwatako ne ku bukadde 3 mukoddo. Embwa eno Nampala kwata ssente genda noonyereze. Singa babanga kubamu kubaamugjayo nga baafa ne baggwawo tolina woobajja nja kuwa pulaani B. Bamujja batya ku ttale naye kati siyinza kuwa pulaani B gwe Nampala okuggyako ng'omaze kukola ekyo kuba kye kisinga. Naye singa olisanga nga bonna baafa
ate ekirala oyinza okunsalira amagezi kubanga Nampala oli mukodo okekkereza nnyo. Oyinza okunsalira amagezi olwokuba toyagala gaba ssente zo biki bakugambye kojjawo ow'egindi yaliko oba taatawo jjajjawo ow'ekannabule mu yaliko kati n'ogamba jjajja oyo naye muzibu jjajja oyo tetujjira na bulungi kenzireyo wamulangira mpe pulaani B nnyabo nkubulye tebijja kukola ne bwe nnaabikubulya tebijja kukola. Omuntu mu nsi aliwo kwegula. Oli ne bwe mba temukkanya nkugambye nga si mukwano gwo kwata nusu emitwalo 800 waliwo ekintu kye tuyita ekikemo waliwo ssente ezitagaanibwa vva mu bino mitwalo 10 mitwalo 2 ezo bazigaana n'emitwalo 3 ezo bazigaana. Oli atunulira emitwalo 3 n'agamba omwana ono yeeraguza alabika alina by'ayagala okunnyambaza. Okitegedde? Omwana ono alina by'ayagala okunnyambaza alina by'ayagala okunteekamu emitwalo 3 naye okutandika n'emitwalo 5 6 7 8 kakadde ng'oli tannakubuuza n'oziteeka ku mmeeza noga jjajja ntwala jjajja gye yagwa gye mwamujja kubanga andoosa nga teyaggwayo wakiri ne bwe nnaayolayo ettaka ne ndireeta ku ntaanaaye ng'otaddawo akakadde pumbaavu. Okitegedde? Singa wanaaba nga tekyaliyo muntu kubamanyiyo nga baafa Nampala awo ojja kuba pulaani B. Okay, weewaawo yenze Omulangira Jjuuko Munnabuddu.